okusaba webale kusubscribinga webale kulikinga sharinga video weereza sharing etuke ku buli omu olwaliro amawulire genzize nago buli omu abadde yeebuuza kale waliwo amawulire agatambula buli omu yeebuuza ani taata w'omwana wa Shiba taata w'omwana wa Shiba ekisooka Shiba yafuna olubuto abantu ne babakana Shiba tasobola kufuna olubuto Shiba yafuna olubuto yabadde ku kivulu yabalaze nti ali lubuto walo video jina postinze nga nteweleza omwana Shiba gwanazaala okusinziira ku decoration gye bakoze ku stage colors ze bakozesezza nga ziraga nti yandiba omwana omuwala kati ekibuuzo ekiriwo ekiri mu Bannayuganda ekisinga kiri ani taata w'omwana ani taata w'omwana wa Shiba ngenda kuwa bwino okusinziira ku nsonda eneekusifu okulaga ateeberezebwa okuba taata w'omwana wa Shiba ateeberezebwa okuba taata w'omwana wa Shiba olubuto Shiba lwali kuba bangi beebuuza ani yagonza Shiba ani yayogereza Shiba okutuuka okumugonza amuwa olubuto Shiba ali lubuto Shiba kiteeberezebwa taata w'omwana we Muna Uganda. Ne muna Uganda akolera emirimu gye mu Bungereza. Promoter era nga mutegesi nnyo wa bivulu. Ategeka ebivulu mu Uganda, ategeka ebivulu mu East Africa, ategeka ebivulu mu Dubai, ategeka ebivulu e Bungereza. E Bungereza asinga nnyo okutegeka ekivulu kye bayita Love Fest kibeera mu Bungereza London buli mwaka era nga guno omwaka mu Love Fest yatwala King Saha ne Maddox Semanda Sematimba ku Love Fest ya 2024 ya 2023 mwalimu King Saha ne mubeeramu Shiba ne mubeeramu Weninwaji ya 2023 Love Fest eyo buli mwaka ebeerayo mu Bungereza mu London ebeerayo agitegeka buli mwaka era nga n'omwaka guno yategeka ekivulu kya Shiba ne Cindy yategeka bato yaabwe wane Uganda naagitegeka e London naagitegeka mu Dubai omuntu omwoyo musajja mugagga alina akasente ke sente zimuyitaba kubanga alina ne kampani endala gyakulira bagiyita Salabed mu United Kingdom nohano mu Uganda ndowooza weeri oba weeri eyinza okuba eri musaidi zeomukisenyaawo naye nga badiiringa nnyo mu kutransferinga sente kago kwegamba bakutambuliza kago okumujja wonna mu kitundu ky'ensi yonna waaba ali ne bamukutuusiza we baagala sente bazitransferinga mu bwesugwa ne ziva woyagala ne zituukayo eyo kampani bagiyita Salabed tali mu bivulu byokka so ali ne mu bintu ebyo ebya transferingi eri mu UK bakola money transfer bakola cargo and clearances ebyo byasinga okubeera mu Salabed ali mu United Kingdom ali mu Uganda ne mu nsi yonna so
Badilinga mubinji so yategeke ngamwe kugambi yategeke chivulu cha Shiba gundi yabwe bato ya Sindi ne Shiba yajitegeka wa ne Uganda na yajitegeka mu UK na yajitegeka mu Dubai ne china chivulu cha Shiba chino ye yakitegese era kigambibwa nti ekivvulu ekyo yali ayagadde kibeere e Busoga. Ekivvulu kya Kibe kye kyabadde e Lugogo yali ayagadde kibeere e Busoga naye simanyi oba biki ebyakwatakwatamu awo. Omanyi ayagala nnyo omwami ono, by the way, Musoga azaalibwa Bugiri, nzaalwa ya Bugiri eyo. Bugiri sijja kubuulira nti kitundu kyoba kitundu ki, taata we simumanyi nnyo, naye nga kyemmanyi Musoga azaalibwa Bugiri era a promoting, ayagala nnyo ennaku zino okupromoting ebintu bya Busoga. Ayagala nnyo okupromoting abayimbi b'e Busoga bayitewo bakole ki. Era n'emabega awo yaliko mu Busoga n'agamba agenda ku making sure nti at least buli mwaka ebeera ya omuyimbi Omusoga akole ekivvulu oba mu Dubai oba mu UK. Omwami ono yategese n'ekivvulu kyani kya Shiba kigambibwa nti era yakola ki, yamuwa olubuto omwami ono kamukulageko mu kifaananyi wano era nga amannya ge ye Jeffa Suleiman. Jeffa Suleiman kigambibwa nti ye taata lubuto, kigambibwa ye taata lubuto omwana wa Shiba. Jeffa Suleiman musajja munene okuba enyonyi ndowooza yazifuula kagaali, ali London, ali Dubai, ali Uganda, ali atambula ate promoter mulungi. Waliwo awo bw'ogenda ku mikutu gye waliwo n'ebikonde bya promotingako, ndowooza kyali wakati wa Anthony Joshua, kikonde kitaika kyali wakati wa Anthony Joshua n'omulaanyi omulala ninda mukulaga ojja kulaba wano erinnya naye nga kyali wakati wa Anthony Joshua n'omulwanyi omulala, musajja munene era ne bw'otuuka mu UK si wakuzanyirwako, amanyikiddwa musajja awe emisolo mu UK, awe emisolo mu Uganda, so munene. Kigambibwa nti oyo Jeffa ye taata w'omwana wa Shiba asuubirwa okuzaalibwa gwe naga nti yandiba omuwala okusinziira ku decoration nga bwe namulabye bwe kibiki. So byebyo okuva mu K Media Uganda bye tusuubira nti oyo yandiba kuba ategekera nnyo Shiba, si kugamba nti lwakuba amutegekera nnyo, ategekera abayimbi b'e Uganda bangi ebivvulu era ayambye nnyo okupromotinga abayimbi b'e Uganda wano, yasinga otegeka ebivvulu by'abayimbi bannayuganda. Wowulira nti munnayuganda agenda kuyimba mu UK omanya omwami oyo alinamu omukono. Bw'owulira nti omunnayuganda agenda kuyimba Dubai omwami oyo alinamu omukono. Ebivvulu ebinene ebisinga obunene wano mu Uganda wano abeeramu omukono. Era kigambibwa nti yandiba ne bato, yandiba nga alina bato gy'ategeka mu maaso awo naye nga bato ejja kubeera wakati w'omu ku bayimbi abanene mu Buganda n'omuyimbi w'e Busoga. Tusuubireyo bata eyo naye nga bata eyo tajja kubeera mu Kampala nga zino endala bwe zizze zibeera mu Kampala, yandibeera mu Busoga era Bugembe oba Kakindu kuba gisuubira okubeera ennene era ejja. Era kiteeberezebwa nti n'ekivvulu kya Shiba kino yabadde alina kubeera bato naye waliwo just ebyajjawo awo nebiremesa bato eyo. Sijja kubayimbulira nti yali egenda kubeera bato ya Shiba na muyimbi ki, naye kirabika olwokuba nti Shiba yabadde lubuto kyekyalemeseza bato eyo naye nga yabadde alina kubeera bato. So byebyo okuva mu K Media Uganda.